Visa maze ogifuna, saagala kirala. Wabaddewo vaawo mpitawo ku mwalo e Nakiwogo nga bannamasaka balwanira emmeeri ebazza ewaabwe oluvannyuma lw'oluguudo lwabwe okuziba. Bannamasaka babadde bamanyi olw'okwewaana nga basomoka Lwera, kyokka olwaleero balabiddwako nga balwanira ku mazzi. Olwalwa Gavumenti yataddewo emmeeri okuyamba bannamasaka okubayisa ku mazzi ng'ebazza ewaabwe era olunaku olwaleero emmeeri esitudde omulundi ogusookedde ddala. Zigenze okuwera ssaawa 7 nga bannamasaka bangi beeyiye dda ku mwalo e Nakiwogo era bangi bakomye ku munaabo kubanga tebagenze. Kyokka bano basiimye gavumenti olw'okubawa emmeri eno okubayambako ate ne batwalira ku ssente entono ddala 15,000 okwawukana ku abatambulira mu takisi eziyita e Gomba ezibatwalira 25,000. Ebeererewo ddala kubanga n'omulwadde w'omugongo atuula nga tasuubira nti bagenda kumuyuuyayuuya, abanga ali mu buliri ng'awummudde. Eno tuli mu nnyonyi yennyini. Oŋŋambye amakoona eri? Amakoona eri mangi, waliyo ente, kampusi. Kugamba nze olugendo olwo nalutambulira okuva e Masaka paka Mpigi wali wetuvukira, nalutambulira essaawa 5, naye natuuka nga mpulira nkooye nnyo. Emmeeri eno esigalewo tujja gikozesanga nga tuva e Masaka tukakkata okujja e Kampala oba Entebbe, kubanga hours etwala ze zimu. Obala okuva e Bukakkata gy'ogwe wano kyenkanangana n'okuva e Masaka ogwa e Kampala, tewali jaamu, waliyo jaamu wano osala bw'oti ng'ogenze. Nsiimidde ddala simu. Haji Sadala Musoke ono nga yaddukanya emmeeri eno asiimye gavumenti olw'okuyamba abantu okubanguyiza entambula, kyokka n'asaba n'entambula y'oku mazzi okwongerwa okulongo. Bw'oba togenda kula Masaka toyise kuzeebi, this one is a quicker link gy'oyitako n'ojja n'ogukawa e Kampala oba kubanga ate ekirungi ky'oluguudo luno ate nakyo kankibabuulira nti bw'ojja n'ogwa wano Entebbe olugira oti obeera oli ku express, ojjukira ow'e Kamwokya, ow'e Kaleerwe, ow'e Bwayiise, ow'e Nateete, mpaka olaba ndowooza Namboole wa oba oli ku express, ndowooza mukiraba. It's a very good link. Bw'ogwa wano ate ono oconnectinga kuki ku express, kitegeeza oyanguyirwa okutuuka buli wamu woba olaga Munyonyo, gundi Kampala mu tawuni, Kaleerwe, Bwayiise.